نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنته واستقام على دينه واتبع أثره ونهج بنهجه وضرب بضربه إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، أيها المستمعين الأكارم، أحيا الله هذه الوجوه الطيبة المبارك، سائرين الله رب العرش الكريم الذي جمعني وإياكم في هذا الموطن الطيب المبارك، كما جمعتني وإياكم على موطن هذا وعلى التقوى، أن يجمعنا يوم القيامة مع الأنبياء تحت اللواء محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة وأيتها الأخوات الفاضلات، لفنجمروكتين لذا ربنا سبحانه وتعالى علام الغيوب، الله يقتوك لكو علام الغيوب yeyekayeka manye ebyekwese, sinsonga biri mu nsi oba biri mu ggulu. Allah yekka yabimanyi ate yakola natakola nsobi, era takola nsobi era tagenda kugikola. Ate bw'abanga akoze, la yusalu amma yafalu wahum yusalun, Allah tabuuzibwa ku kyaba akoze, kubanga alkamalu kulluhu lillahi jalla waala, obujjuvu bwonna butendebwa na Allah. So omuntu ne bw'asoma n'akubuka, waliyo abasobola okumunenya. Ayuha ikhwa, lakin Allah jalla waala la yafalu khata, takola nsobi. Falidhalika tumwenyumirizamu Allah wafe subhanahu wataala, alladhi radiya lana alislama diina, eyatusiimira obusiraamu nga ddiini gye tusaana okutambuliramu. Washaraa lana sharaa'ica, naatuteekerawo amateeka, la mathiila laha fi umami saabiqa, tewaliiwo ku mateeka ge tulina ku baatusooka bagalina n'abaatusooka mu bannabbi beegomba okubeera tahta liwaa'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, beetaaga okubeerako wansi wa ambulira ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika ayuha alikhwa, fi hadhihi lahadhati almutabaqiya, akaseera akasigaddeyo, katutambulireko tulabe ila makarrina, wa Allah jayagala tulage. Ayuha alikhwa, addunya laysa dunyana, ensi si yaffe. Omuntu yenna alibeera n'enniya nti ensi kwali wuwe, faqad khasira ayuha alikhwa, aba afaafaaganiddwa. Kuno ku nsi twajjako kubeerako kintu kiri kimu kyokka, Allah atutesitinge tulabe bye tumusinza. Naye ewaffe obutondwa bw'omuntu hiya aljanna, tugenda kuwangaalira matusamma aljanna, ekiyitibwa ejjana. Kuno ku nsi tekuli agenda kuwangaalirako. Falidhalik idha taamalta mai, bw'oba weetegereza bulungi wamu nange, abantu sokako bangi naye tebaliiwo. Lwaki tebaliiwo? Kuba ensisi yaabwe baddayo ewaabwe gye bagenda okusisinkanira Allah subhanahu wataala. Yatuwa pasipooti etutwala, wa hiya la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah, kati tukola transit nga tugenze mu kabbuli. Transit tujikolera mu kabbuli, kulla linsan, buli muntu yenna. Naye bwe tuba tuli nnyonyi yaffe etutwala, wa huwa almaut, enyonyi eyitibwa maut oba ekidduka ekiyitibwa maut, tekiina gwe kireka. Olina pasipooti tolina, olina okukirinnya. Tulina okukola transit mu kabbuli, waliwo ebyawo. Kati tugenda ku check up
eberawo ku kikumahshari ku kiyaman awo ogenda okuva ogende wamwe gye bakutondera owangaale wahiya aljanna wali ku check-up wali gye tuyita mahshari check-up allah wa checkingira byonna byobadde ojjaokola ku nsi byokuŋŋanyiza bwobanga wasibye enjaga watutte byebateetaaga awo ogenda okubireka yauma alqiyama mumahshari eyitibwa mahshari wetugenda okukuŋŋaanira allah yagenda okucekinga ayuha al ikhwa idhan nga tugenda ila aljanna nga tugenda okuyingizibwa ejjana baitun saadatan nyumba ya mirembe omuntu agenda kuwangala ng'ali bulungi tagenda kuddamu kulaba kabi konna waljannati fi lugha ekigambo aljanna mu lulimi kitegeeza asatiru ekibikka ekibikka bakiyita aljanna oba ekikomera mu lugha bakiyita aljanna satiru wabawo ekintu ekibisa kinnaakyo tusamma aljanna fi lugha amma fe kyetugenda okuyingiramu tugenda kuyita ku kikomera ekiyitibwa aljanna kyetugenda okuyitako tugende munda munda yennyumba zaffe zetugenda okuwangaliramu gye ziri waljanna ekikomera laha thamaniyatu abwab kirina emiryango munaana ekikomera kyejjana oba ekikomera ekibikka amayumba gye tugenda okuwangaalira kirina emiryango munaana samaniyatun abwab kirina emiryango munaana kyetuyita bawaba main gates kwetugenda okuyita ziri munaana susi wetugenda okuwangaalira kati hathihi matusamma aljanna logatan asaturu ekibikka falidhalika omuntu bwagwa eddalu obwongo bwe baba babubusse kati bamuyita majununu kigamba majununu min aljanna obwongo babubisse kati ayitibwa majununu olwokubadde obwongo bubikkuddwa omwana bw'abeera mu lubuto ayitibwa janino mwana ng'ali mu lubuto ayitibwa janino la yusamma tifulun mwana tayitibwa tifulun ng'omulabako mwana tayitibwa janino ng'omulabako bw'oba tomulabako ng'ali munda ayitibwa ajaninun kiva mu kigambo aljanna ekintu ekibisse kinnaakyo falidhalik allah yatugamba nti falamma janna layilu ekiro bwe kyabikka omusana ra'a kaukaba twagala kutegeera ekigambo aljanna fi lugha matusamma asatiru ekikomera amma fi shari'i mu mateeka albuyut ge mayumba allati yaishu fiha al insanu omuntu gyagenda okuwangaalira wa hathihi lbuyut amayumba gano mulimu firdaus mulimu daru muqamu mulimu adinin mulimu daru salamun mulimu gurafun ezo zonna nyumba nga tuyise kujjana ne tuyingira munda tuyita kujjana ku kikomera okuli bawab main gates tuyingira munda falidhalika qala jalla waala allah yatugamba nti wasika alladhina ttaqau rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wafutihat waawo eno eri ku kigambo wafutihati tusamma waawo thamaniya eraga nti bagenda kugulawo emiryango munaana falidhalika qala nabiyu kama inda tirmidhi qala nabiyu sallallahu alaihi wasallama yagamba nti man tawadda omuntu bw'alifuna wuzu fa ahsana alwudua wuzu n'agirongoosa bulungi thumma qala bw'amala n'agamba nti ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu qala annabiyu sallallahu alaihi wasallama tuftahu lahu abwaabu aljanna athamaniya wa yadkhulu ayuha shaa bakugulirawo emiryango munaana tebakugulirawo nyumba zajjana wabula bakugulirawo emiryango munaana yagamba nti tuftahu lahu abwaabu ljanna ay bawabat bakugulirawo emiryango munaana nayingira mu gonna gwabayagadde falidhalika ayuha alikhwa ekyo kigenda kubeerawo ddi nga tumaze okuva wali ku check up wali allah amaze otucekinga
kati Allah agamantuwasika alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Abantu fenna bagenda okuyingira ejjana, tetugenda kuyingira kinnakimu, wabula tugenda kuyingira zumara. Zumara kitegeeza gurupu. Gurupu eyo mbaka yaginyonyola sallallahu alaihi wasallam, erimu abantu 70 alfa, emitwalo musanvu. Buli aliyingira ejjana tugenda kuyingira emitwalo musanvu musanvu, malayika nga zitutwala emitwalo musanvu musanvu. N'oyo yenna gwe wayagala ku dduniya genda kuyingira naye okukola emitwalo musanvu tuyingire ejjana. Wakadhalika kama qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Idhan ayuha alikhwa, tumaze okubalibwa tutwalibwa. Wa dalilu ala dhalik, Allah atwongera n'atugamba mu Qur'ani alkarim bwe yali ng'atunnyonnyola mu suratul Maryam, yatutegeeza ng'atulaga bulungi nti abakkiriza bagenda kusisinkana Allah, abakkiriza bagenda kusisinkana Allah ala nuq. Nuq maana nuq, qala aliyu, ekigambo nuq bye bidduka. Wanahshuru almuttaqina ila arrahmani wafuda. Aliyu yavunula aya eyo, tugenda kugendera ddala wafuda. Maana alwafuda ayi dhuyufu arrahmani, tugenda kugenda abagenyi ba Allah ng'omuwendo gwaffe 70 alfa, emitwalo musanvu. Buli muntu agenda kuyingira ejjana ng'ali mu gurupu ya mitwalo musanvu n'oyo gwe yayagala fi dduniya, kama qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Idhan ayuha alikhwa, takhayyaru ma'i innaha aljanna, kitwagala okwogera ku muddakiika entono ezisigadde. Innaha aljanna wasika alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, abakkiriza bagenda kutwalibwa nga bavugwa. Wanahshuru almuttaqina ila arrahmani wafuda. Yaqulu aliyu ma'ana alwafuda bidduka ma la aynu ra'at, teriyo ku nsi kuno nabanga yakola ebidduka ebirungi tabirabangako. Ebigenda okutwala abakkiriza bagende basisinkane Allah, bagende ewaabwe. Kuno tuli ku bugenyi ayuha alikhwa, kuno tuli ku bugenyi. Yensonga lwaki n'abantu sooka wote baliiwo bajja kukyala ne bakyaluka. Anta wa ana kadhalik, nze naawe wetwo fenna tujja kgenda. Lakinna madha staadta uddata liliqai rabbik, oteeseteese ki ng'oddayo ewammwe. Ewammwe yewa aljanna, tugenda kuyingira mu mayumba ag'ebbeeyi. Idhan yaqulu llahu jalla waala wanahshuru almuttaqina ila arrahmani wafuda, tugenda kugenda mu gurupu. Ila aina ayuha alikhwa, ila abwaabi aljanna min almahshar ila abwaabi aljanna. Ekyo okuvuga okwo ebidduka ebyo bigenda tutwalawa ku miryango gy'ejjana, tusobole okuyingira tutandike okweyagala, kweyagala okutalina kkomo, kama qala llahu jalla waala. Ayuha alikhwa, bagenda tutwala tutuuke ku miryango, ku main gates, tugenda kutuukawo kuluna jamia. Wa asalu llaha jalla waala an yajcalna min haula, negayire owekitiibwa Allah jalla waala tuleme kulumwanjala, tuteeke mwabo, tugende tweyagaleko. Idhan ebidduka bigenda tutuusa ku miryango wali, buli omu atandika okuvaamu n'essanyu pitirivu nnyo. Walakina inda abwaabi aljanna, nga tutuuse ku miryango tuvudde mu ttaka, abantu abawangaalira mu ttaka, kuba akaseera ako tugenda kuba twakava mu ttaka. Fenna asuhabu turab, nga teriyo abadde ali ku nsi, fenna tugenda kuva mu ttaka tugende tubalibwe. Thumma alibayiseemu sawaa dhakarun au untha, mukazi oba musajja agenda kulinnya ku bidduka ebyo. Ila abwaabi aljanna, tugenda kugenda ku miryango gy'ejjana, twagala kuyingira jjana, kama qala llahu jalla waala. Idhan tutuuse ku jjana ku miryango kyekiriwo. Inda abwaabi aljanna, bw'otuuka ku miryango gy'ejjana, ejjana tugambye kikomera ku mayumba ge tunnyonnyodde, ge tugambye Firdaus, ge tugambye daru adinin, ne tugamba daru salamun, ne tugamba darun muqamun, ne tugamba darun ghurafun. Ezo zonna nnyumba ziri munda nyingi mpitirivu. Kati bwe tugenda kutuuka ku mulyango, indaha shajaratun azima, wano ku main gate waliwo emiryango mingi munana, naye waliwo omuti shajaratun azima au dawhatun azima, waliwo omuti munene nnyo. Wa indaha, wano ku muti oguli awo, inda saqiha,
eno wansi kunduli yago eno kunduli yago ainanin waliwo ensulo bbiri oba obudiba bubiri waliwo obudiba bubiri nga tumaze okuva mu bidduka bituje wali mu bbaliro Allah atutadde batuvuze tugenze nga Allah bwagamba nti wanahshuru almuttaqina ila arrahmani wafuda amaana alwafuda nga fenna tuli mugulu yagamba aliyu nti waliwo raahilon entebe eziri ku kidduka ekyo mara ainu raat teri muntu yali azirabyeko bulungi ne mu nsi tazirowoozangako wala ainu wadde eriiso okuba nti kadira lyali lirabyeko emitto gye tugenda okutuulamu nga batutwala so si kya mujjana batutwala mujjana ebidduka bitujja wano mu bbaliro Allah atutadde omuti ogwo munene waliwo ainaani obudiba bubiri akadiba akamu kali ku ddyo akala kali ku kkolo kati buli aliva mu bidduka biri yaamadu alaihi agenda kudduka bujjusi mu gwo oguli ku ddyo atandika okunywa ka annahumu amidu muyinza okuga nti babagambye nti buli avaamu genda onywe buli alivaamu tagenda kulinda kiragiro agenda kunywa bunywi lwaki agenda kunywa liyaakhudha kulla agenda kujja laza fi butuni nasi ajjemu amazzi gali gagenda kukola sisitimu egenda okuwangalira mu jjana lwaki kubanga eno betugendera mon fomu gye tulimu tetuyinza kusobola jjana tetusobola kugisobola nga tuli bwe tuti kati amazzi gano agava mu nduli y'omuti gagenda kukoza butuunina embuto zaffe hatta nastaiddu uddatan lil akrin tweteekera okulya kubanga omuntu agenda kutandika okulya esuwani kwagenda okulya kilo kikumi kilo kikumi kwetugenda okutandikira okulya ku bira by'omujjana oluliyingira ejjana kilo kikumi ku kilo kikumi gattako liita kikumi ekyokunywa kubanga omuntu ali aba ayagala okunywa liita kikumi oyinza okugenda n'olubuto luno noonywa liita kikumi oyinza okugenda n'olya olwaliro luno olubuto lutuira telina kyeruli kubanga eno si waffe ate nga tulina okulya kulu washrabu hanian bima asraftum fi ayami alkhaliya gye mubadde mubadde temulya mujje mulye eno wammwe muzze ithan kati amazzi gano akadibaako mujja kukalaba ayuha alikhwa kweteekerateekera kulya olwaliwo omuntu bwagatta ebyendya ng'ali ku nsi tayinza kumalako singa ogula empuuta ensiigi n'ofuna ebijanjaalo n'ofuna omune gwa kasooli ne gonja n'ogattako n'ebinyebwa ebirimu ekyennyanja ekikalu gattako ne ffene n'omuyembe kati biri obikkutu ojja kuwulira enkyo olubutengeri olulimi lujyogera tonawe tojja ddutegeera lujja kwogera olulimi nga nawe nyini lubuto tomanyi lwogera ki otandike kutunuza mannyo nga n'amaaso galemereddwa lukusimbye so nga ate eri kitali ekyo kiro kikumi ekyo kyakirya kimu ogenda kulyonywe kiro kikumi hadithi inda nabiyi wakadhalika inda shahawa n'omukyala oli tagenda kubeera mwangu obwangu bwentegeera bamutonda mulaavu ng'omuntu laavu agirina ogenda mutunulako obutunuzi ofukamiro gendinanga ensonyiwa sikyaddira lwaki ngaolaba nga ziza omusango okuba mukyala olw'obulungi bw'alina walidhalika ayuha alikhwa omukkiriza kyalina okukola kweteekateeka olubuto bagenda kulwozaamu kasasiro tugambye okulya okutandika okulya esuwani ngaeriko kiro kikumi n'okunywa bwe kutyo kati ate ogenda kulya ne greenies nazo kiro kikumi akasawo ka greenies kiro kikumi nako kateekemu olunaku lumu olulya lumu kati oku kwe kulya okw'obutondwa bw'omujjana ate olina ennyongeza genda kusaba yo ataano kiro ataano gwongereze ku kikumi olunaku lumu falidhalika abebitibwa innahli janna eyo gye bayite ejjana faliyastaiddu linsanu liliqaillah muntu yeeteeketeeke kyekitulumya enjala twagala kuddayo nga allah atusiimye ayuha alikhwa ama amazzi agali ku saidi ey'oku ddyo manya ku kkono nawo waliwo akagga era abantu waqacu fihi bagenda kugwa mu mazzi ago ka annahum amadu fihi nga balinga abalagiddwa nti abange muli atuuka agwe wali lwakigana ag'okkono liyutahiru abasharana kubanga eno kala toyinza genda nayo muki muggulu abo mugule basigalayo kuba balungi bazibu teri yayinza kuyingira neno kala muggulu abo mugulu ne batebenkera beebuza allah kikyabageredde batawandikako okufa kino kiki ekizze kino kati amazzi gano liyutahiru abusharahum kutukuza mibiri gyabwe ka annahum dohino nga buli gwotunulako atemagano olowooza nti subhanallah ani amukubyakakebe k'ebizigo
kubiziga ebyomujjana amazzi gano gwe mugaso gaago olwo bwetumala ffenna tuwedde 7 tulagawo ayuhal ikhwa tugenda ku reception salamun alaikum tibtum fadkhuluha allah tugamba nti wasika alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumar hatta idha ja'uha paka leero tulituuka ku miryango egyo hatta idha ja'uha wafutihat abwabuha bagenda kugiggulawo waqala lahum khazanatuha ma'ana alkhazanu fi alaya ayi islamat ma'ana islamat e awantu webaniriza omuntu reception webakwaniriza kati abantu bano tumaze okunywa tumaze okunaaba olubuto luli kiriya bulungi nnyo ku buli ekijja tugambye okutandika omuntu okulya 10 kati kuliko nyongeza kati tumaze tugenda ku reception eri wafutihat abwabuha waqala lahum khazanatuha bana abali ku reception bagenda kugamba salamun alaikum tibtum fadkhuluha abange tusanyusa okubalaba bantu b'omu duniya baisa balinyangako ku nsi tebawangalirangako ku nsi kati abantu abo baana abaana abo allah yabatonda kutwaniriza bwaniriza yensonga tugenda kunaaba mu mazzi gano tufune obulungi obw'omu ggulu omuntu agenda kubeera mulungi nnyo ne bwalibanga ku nsi abadde mubi nga bwatuna mukyayo omukalu akutuka kutuka naafe olw'obubi bwe kyayi afudde munnange ti omukulu amutunuddemu olw'obubi kyayi naafa naye nga siwaamata bubi busaamata busekyayi allah agenda kukulungiya kwaga amazzi abaana bali basobole okukwaniriza allah atugamba subhanahu wataala waqala alladhina waqaalu bagenda kugamba khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin abange tusanyusa obalaba muyingire kati buli muntu ali ku nsi wali omwana agenda omwaniriza baana bagenda tutwaniriza bali awo ku reception bagenda kutwaniriza subhanallah bagenda kutwaniriza kati abaana be bagenda kukutunuulira nnyo be bali kutunuulira n'obulungi bw'oliko tugambye toyinza kugenda nakkala eno mu ggulu abantu ne basigalawo kuba tebalabanga muntu mubi ngaffe ne bw'obanga oli mulungi gwasinga ku nsi buli obulungi obweri bulala nnyo kati ayuha ikhwa abaana bagenda tutwaniriza naye emabega weeri waliyo amayumba buli muntu azze abaana bano bagenda okutwala mu nyumba yo gyogenda okuwangaliramu ja ahadithi inda imamu ahmad hadithi inda imamu ahmad yagamba nti ennyumba eyo ma min rajuli min ahli dduniya illa walahu khima alkhima yenyumba gyogenda okusooka okufuna nga wakatuuka mu ggulu gyogenda okusulamu ng'ovudde ku nsi atadiruna malkhima yo tugimanyi agamba nti arduha ennyumba gye bagenda okusooka okuwa arduha 60 maila eriko mailo 6 ke kayumba ke bagenda okuwa nga bakwaniriza kuliko mailo zinkaaga waturuha wakadhalika n'obuwanvu bwayo 60 maila yaqulu nabiyu sallallahu alaihi wasallama wafi kulli zawiya ate buli nkomerero yaki yennyumba eri gyekoma ahaluho oyinayo abantu bo oyinayo ate amaka amalala la yaalamuuna au la yaarifuuna akharin abeeri tebamanyi beeno nabbi nanyonyola naga sala sallama kulubuhum kaqalbi rajulin nagamba nti abantu bali bagenda kuba neddembe n'obutebenkevu abakyala bogenda okusingana mu nyumba eyo nga batebenkevu nnyo kakalbi rajulin nga bw'olaba omuntu n'ebiyungo bye obutebenkevu omuntu omutima gw'omuntu n'ebiyungo bye obutebenkevu bwalina nabali abantu abali mu jjana bye bagenda okubeera so ng'ogenda kuba nabangi n'obutebenkevu balina gy'oli lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallama daraba lana mathala qalba rajuli lwaki yatukubira akafaananyi k'omuntu n'omutima gwe olwali bw'otunuulira nti kizibu nnyo okusiba obulagu n'obusiba ettaayi omukono nga tuguwadde essaawa ne kugamba nti sigenda kukola naye sijja kukuwa okuva olwaleero oli gwewagulidde ettaayi obulago akwate sigenda kukwata waliyo yakiwuliddeko oba n'ogula enkofiira n'otogulira bigere engatto nebyekyanga kyanze sijja kutambula olwaleero bwewagenza okugula wagulidde mutwe enkofiira nze nange sijja kutambula kisoboka obutebenkevu bw'owulira omukyala oli abakyala bali oba abantu b'olisingana mu nnyumba eyo bogenda okubafunamu falidhalika qala rabbul alamin allah agamba nti wanaza'na ma fi suduri
ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين الله تقام أنت يا بانت وقينا كبيرا نغتري يوكل يونا نسار ويونا ممتما تولينا كبكو زكو موتو يونا ومسجن واربان غينا بشالة انسانفو ومشالة ويتاقين كوريا يوكا أنتكونا نغابو أولينا نغتولينا مزيمو نبي يونغو بيونغي بيونغو بيقولي دي ebintu ebirala nga tobigulidde nga bw'owulya nga tolina mutawaana gonna n'abantu baliwe bagenda okubeera gy'oli falidhalika ayuha ikhwa mbaka saa sallama n'ategeeza ekibaita khiba yennyumba gye tugenda okusooka okufuna kati abaana bana batwaniriza betutudde nabo batwaniriza mukulike eyo mukulike ettaka n'edduniya mukulike ettaka n'edduniya abaana nga twogera olulimi lwerumu tusanyusa okubalaba tulaba kubaani kati abaana bano nga batwaniza abamu bagenda kudduka bagende mu nyumba gyetulabye kubanga gyogenda okuwangalira omwana agenda kugamba ku bakyala bali abali mu nyumba kadijaa muhammadu agamba mukazi wo oli ku bakazi b'omujjana muhammadu azze omukyala ono agenda kubuuza nti hala raaitahu okakasa omulabyeko omulabye ku muhammadi azze mwana agenda wallahi raaituhu omukazi agenda kukuba endoolo lwaki allah aga nti inna anshaanahunna insha abakyala bonna batonda bamanyi kigambo laavu naye tebafunanga muntu agitetenkanya gwagenda ogitetenkanya kuolwo tebafunanga agitetenkanya bamanyi nnyo gwagenda omutetenkanya falamma kana rajulun alimun waliwo omusajja omu omumanyi yali musajja teqi yayina abayizi be ذات يوم كان نائم ولونك يلي يبس ولوك لك يفاين يوم فجاءت امرأة من أهل الجنة مشال يجا فرآه أو فرأت فرآها نام لبا فرآها في منامه نام لبا مشال قالت من أنت وانقواني نقسكماني nagamba nti ana muraatuka nze ndi mukazi wo ku bakazi b'omujjana wakad khalakani llahu allah yantonda mundhu 500 aaman okumala emyaka 5 ujahizu lak nga nkweteekerateekera butya buno ntunulako nga ndi musanyufu emyaka 5 يوندا فلذلك يقول ابن القيم يتقام بمشال ويو وبرونج بوالينا عليكي بتندو آنا مبسط نغو تند بتنزي برونج عليكي بتندو آنا مبسط بوتان دكيلا يقام بريسو إذا نظلت إلى عينها بوتون لكولي سوري أقسم لكم بالله وينزو كمالي مياكا نغشكم نغتوزي مكولي أمير emyaka 10 nga tozeemu kuyisa kantu mu lubuto okyalowooza ku liiso lyolabye n'agamba nti wamustadiruha ate emunyeye aswadu min alleili nzirugavu okusinga ekiro nzikiza ate nga lyeriiso lyeru nnyo abyadu min allabani lisinga amata falizalika tusamma hulu liin bamuyita hulu liin kigambo hulu liin kiva mu kigambo hawura hawura kyeki ye mukyalo ye muntu omulungi hawura y'omu abangi babayita ba hulu liin ye mukyala nga mulungi obanga muntu mulungi nnyo ate nga mweru talina kabala konna wadde akatututu mu liiso lye ate nga mulungi ate nga mweru yensonga ku nsi kuno teri gwe bayinza kuyita hawura taliyo ku nsi noba otambula ensi n'ogimalako ng'alina ebitende ebyo mweru nnyo talina wadde akabalabe ate nga mulungi nnyo taliyo osobola okumusisinkana nga mulungi tubadde tubalaba ebweru nga mukyala nga mulungi naye ogenda okutuna ku bugere nga bumpi nga bwa jinni noga wallahi omukazi mulungi naye obwo bugere simutwala n'omulaba allah n'akola accident n'aseka nga wooli notunulira erinyo nga lisinga eryatulakiro kale linyo ono ye mukazi kati bwekitaba kyekyo
bwabajeke engoyo yinza okutunda ebbeere nga noliwanvu lino lirikuli liyinza okuba nga byonna kale abirina naye nga taliiku kabina kalinga kaabakyayira noka yi mukyala ngaabadde mulungi naye atuuza mugongo nga kikino kati ebyo byonna tayinza kuyitibwa haura naye oli omukyala kikomi ku kikomi kiva bamuyita hulul ain omukyala omujjuvu ku byonna falidhalika ayuha ikhwa abaana bano bagenda kugenda baloope nti omusajja zze kubanga teriiyo mukyala wa muggulu okujjako ng'amanyi bbaawe ku nsi gwe wootudde omukyala gw'olifuna akumanyi bulungi falidhalika jaa alhadithu netugamba inda imamu bukhari bamugamba nti hal turidina an nuriyaka zaujaki fi lardi au fi duniya oyagala tukulakeko ku bbaawo kyakola kati ku nsi mukyala ganambadde njagala kumulabako thumma tuftahu laha ne bamuggulyawo n'akulengera bootadde omusenyu ku mutwe bobba minzaali botujitulagalira lisajja lyange wallahi lirabi lirengere wallahi lirimukubba kkyokukola nirieno nirinzi lirimukubba lirabi wallahi bamubuuza nti oyagala omulabeko kyakola kati bwakusingana ng'osaala gali ya allah allahuma sabbituhu allahuma sabbituhu munyweze lwaki kubanga batwesunga nga betugiraki betubesunga falidhalika ayuha ikhwa abakyala balungi nabbi yagamba nti laula anna allaha lam yaktubu lmauta ekirungi allah mujjana teriyo kufa lamutna min shiddati jimalihinna bwewali mutunuddeeko ekyalizeemu kufa musajja haji afudde bamuwadde mukazi we afudde bufu afudde lwaki afudde atunulidde obulungi ne wagenda okutandikira lwaki la yatagawatun abakyala tebagenda mumanju la yatagawatun tebagenda mumanju wala yabuln tebakojoba tebagenda mu biyigo wala yahidun tebagenda mu nsonga kati nabbi sa salama aba asomesa ebintu ebyo byonna ebiri ku bakyala ng'ate agambye balya tugambye kiro kikumi omusajja omuyahudi yali mumanju nga naye awuliriza khutuba ya nabbi nadduka najanga ti aha yaba khasim kasooka ngaolimba abantu leero nkulina oyinza otya okugamba nti abantu bagenda kulya tebagenda mumanju ebyo bikwatagana omuntu alaisa allazi yaakulu lahu haja gwe tomanyi nti omuntu bwali aba ayagala okgenda emmanju kati oyinza otya okugamba abantu tibagenda kulya nnyo tebagenda genda mumanju bijja ebyo namunyola nti ya abdallah ekintu aksimu lakumu billah mbalayirira allah bagenda kulya naye tebagenda kufuluma nga bwe tufuluma wabula bagenda kufuluma kawoowo bweyetaaga okgenda mukayu afulumya kawoowo akawoowo akutandika okukawulira nga wabulayo emyaka 40 otuuke waali akawoowo ako kenyini era bwakayisa ngaoli musuuko ga nti kasenga allah mulwazi olukutulinaku nayisa buyisa kawoowo kubanga kayitirivu obulungi embeera yeeyo wakadhalika ayuha ikhwa kigambo jjana allah yakiteekateeka si byandiga oba mbuzi aa yagamba nti inna akramakum inda llahi atiqaakum omuntu allah gwamanyi gutya allah ne bunootiira ku nsi allah ajja kukuwa essanyu qala rabbul alamin allah yagamba nti walau anna ahla lqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakati min assamaa wal ard naalisizza ebirungi okuva waggulu neki ne mu nsi naye twawakanya buwakanya ayuha ikhwa inna akramakum inda llahi atiqaakum allah omuntu amutya gwasinga okuwa ebbeeyi abantu abo batulinze omusajja namugamba nti ya aba kasimu bwotyo bwogambye bagenda kuyisa buyisa mukka so sigenda mumanju tiwali biseera byagenda mumanju biseera bya mukwano mu buliri wakadhalika yaqulu ibnu abbas nti omusajja agenda kubeera ku mukyala we 70 ama emyaka 7 temuvanga kukikolwa bukolwa oli okwo emyaka 7 kasooka nga bakuzaala aliwo no mumyaka gyalimu taatawo tavanga ku mamawe mamawo eyo egenda okuba ejjala lwaki min shiddati jimaalihinna olw'obulungi bwalina allah yagamba subhanahu wataala ti inna anshaanahunna inshaa abakyala abo nabatonda abamanyi oluwalabu waliwo waita mafuulu bihi mutulaka alimu ebitundu bisatu waliwo lwajja nga nnyonyola afaanana n'ekikola aba nnyonyola kikola ekyo bukulu bwakyo allah yagamba nti inna anshaanahunna inshaa oli abakyala bazibu oli ajumula eddako fajaalnahunna abukara nabafuula nga bonna teriyo ali mujjana talina balina vajini bali vajini balina vajiniti naye buli lwogamba nti opapinga bwoti osangayo mpya eno giwasoose yakwasamiza mwene gyasawe olw'obulungi bwogisanze ate bwoddamu n'opapinga osanga mpya kyavaga nti fajaalnahunna
abukara bulwogenda noyongera osanga bikira gundi vajinte mpya ekyo kigendo kubeza ke myaka musanvu emyaka musanvu oli kumuchala bwoni muli kuchikola Aisha bwa ulanga ya Rasulullah alaysa hadha alam okusiku mya muzana wa Allah naka lateli kulumwa wabula buki bugenda kubera busanifu bwa muntu idhan ayuha alikhwa omchala owokunzi yayimiridde atya mubufunzi dakikanga zinzirukako ayimiridde atya omuchala owokunzi teriyo muchala yenna ku dunia fil janna agenda kulungiwa kusinga muchala wakunzi taliyo bagenda kubeera balungi nnyo obulungi nga nabali abali mujjana beeraliikirira abakyala b'okunsi tugambye ne bwalibeeranga mubinga bwatula mukyala omukalu afa n'akutukola obubiibwe omukyala agenda kuba mulungi nnyo yaumal qiyama falidhalika qala rabbul alamin allah agamba nti abaddu abo bagenda kusisinkana ala al araiki yanzurun tugenda basiŋŋaana mu bitanda ariqatun kye kitanda ekimu ebingi babiyita araik kati ala al araiki yanzurun abasajja bano bagenda kuba mubitanda ekitanda ekitandirwako emyaka bitaano kyowulya allah ayogera mu quran ariqatun kyekimu ebingi babiyita araik naye okukimalako ekitanda ekyo allah kyayogerako kitambulirwako emyaka bitaano emyaka bitaano ng'otambula omaleko ekitanda kati enyumba eryetewa ebanga ekitanda kya myaka bitaano ala tatasawaruna ayuha alikhwa ekyo tekikusaaza oba ofiira ku muzikiti ofiire ku muzikiti ekyo tekikusiibisa oba okutuka mukyenda okutukemu bwoba mukyalo ogondera ate nze neewunya nyo abakyala ayuha alikhwa kubanga ekitonde allah kyeyagondeza ejjana kikyala era nze ŋŋamba senga waliyo edduwa ekyusa senga nafuuka dda nagondi nakandi efuula omusajja n'afuuka omukyala nabbi n'abawa qualifications nnya n'abagamba nti senga ogondedde ebbaawo ejja n'ogimaze inna lillahi wa inna ilaihi eyo ejjana gyempulire bwe ntyo kati abakyala bano bagenda kusinkana babba baabwe senga baliyingira ejjana nabo nga babba baabwe bayingira aina ayuha alikhwa fi ala al araiki nga bali muki mu bitanda walidhalika yaqulu ibnu abbas يقول ابن عباس تقول امراته يا ولي الله ومشال انه ولي مجتاند وانسي ولينا بانو باكو بيبيا يقول طبراني امام الطبراني اتوغا من ما من رجل ما من رجل من اهل الجنه الا وله امراتان تري مسجى او كوجا كونغا اينا باكا كنسا مكويمبا بابيري ابشال بابيري امراته عند راسه ومو اجندا كتولا كومتوي omulala atule kuki kubigere tokaniyani abakyala ano nga bayimba ma min babi min abwabi ljanna teriyo mulyango gwa mujjana wala tairun wabula gigenda kukukayo gitandika okuzina lwakayimba kumusajja kumukyala kakuyimbira myango gigenda kukukayo gyonna mutandika okuzina nagyo giddeyo n'ebinyonyi biddeyo mubijeje mugenda obisalira naye nga bizze bitizeki bifunye okuzina n'okuyimba kati abakyala bali bagenda kubeera nga bayimba nnyo n'obulungi bwebalina kati omukyalo ono owokunsi agenda kuyita bawe ng'ali mukitanda amugambe nti ya waliya llah kama qala ibunu abbas owange gwe omuddu wa allah atudde wansi ng'ali kufulo waggulu kitanda kiriko amadaala ama lana fiika dawulu naye gwe bw'otunulamu tetulina ffe ono omukyalo owokunsi yayita bawe tetulina kyetuyinza kukola olowooza nti oyo byonna byonna bimazeeyo olowooza oyo gw'olina so nga tayogera wakubadde nti bujja wabula ayagala kumulaga nti naye gyali asobola okukola ekyetaagisa ama lana fiika dawulun fe tetulina kyetuyinza kukolera thumma yarfau rajulu ra'asahu wa yanzuru ilaiha agenda kusitula omutwe amugambe nti man anti ya habibati omukwano nkuwulidde naye gwani ampita yaqulu ibunu abbas thumma yatiir agamba nti entebe gyabaatuddeko erina ebiwaatiro janahaani erina ebiwaatiro bibiri egenda kubuuka egenda omukyala oli waabadde ow'oku duniya ng'ayita bbaawe bw'alituukawo agenda ga nti subhanallah omukyala agenda kumwekweka tagenda kumulaba naye bw'alituukawo wagenda kubeera nga walungi nnyo agambe nti subhanallah amalakun zaalana au rabbuna ashrafa lana ihi allah yatusirisa kitiibwa kijje kiki kibadde kimpita oba malayika wono weesula
ngawalonji kitanda tatu ukangawo ee subhanallah chechi badiwana omuchala yekwese somma malaika wakulegenda kumuyite mugati ya abdallah laysa rabbukum laysa rabbukum ashrafa lakum aha allah tatsindise kitibwa kirala wala malaku zalakum era malaika siye bachalide walakin muraatuka adduniyawiyya oyabadde mukyala wo wokunsi raat nazarat ilayhi atunudde joli waraatuka nakulaba fabtasamat namwenyamu kullu dhalika ennuru evudde mukibuno kya mukyala wo wokunsi Allahu akbar thumma ayuha ikhwa omukyala agenda kuvaayo ng'obulungi tabulabangako mujjana songa ate abakyala bali balungi babalagavu nnyo kyalo nagenda kubeera mulungi lwaki yaqulu ibnu abbas innaha kanat tusalli olw'ensonga nti allah tayinza kwenkanyankanya bali abataakula n'abaakula baali basaala watasuumu baali basiiba watuzakki nga bawanizaka wa ghayri dhalika min alibadat n'emirimu emirala falidhalika yufadduluhu llaha au yufaddalahum llahu an sa'iri nisa'i aljanna yensonga lwaki allah agenda kumuwa eddaala okusinga abakyala bonna balibeera mu ki nobwekityo agenda kubanga awandiikiddwako aya bbiri endala erimu surati fatiri eyasatumwenya endala erimu oba surati yunus endala erimu surati zumaru alhamdulillahi llahi aya egenda kugamba nti alhamdulillahi llahi adhaba anna al adha eri ku kkono egenda kutambula bwetu allah tumwebaza atuwonyeza ennaku y'abantu gye balimu omuliro ate ey'oku ddyo egenda kubeera ng'eyongera nti alhamdulillahi llahi sadakana wa'ada allah tukwebaza gwe yatuukiriza endagaano yejja n'ogituwadde wa aurathna al arda n'otusikiza ensi ate nejjana n'ogituwa natabawau haithu nasha wetwagala wetugenda kati omusajja oyo agenda kwegatta ne mukyala we tukimanyi bulungi nti abakyale abasinga obungi bwe baba nga olukiiko lwa paalamenti lutandisa abakyala balina oluyimba lw'eggwanga lwe bayimba سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك إذن توبة زوجتي والله سبحانه وتعالى أتودي أكسير كانوا أكسم من الدوق ملكم وزوجتي وصلى الله جل وعلا أفنك لو بسيبك وفنك تسيمي فينا اللهم أمين أبا سبيل ذات سنيو وقوق سنيو وقوق لمبيرو وسنغوي درسو بدي قواتغانا makarena ewaffe tuddayo tutya tuddayo tutya tutegedde entambula zonna tutuuse tutya mayumba tugalabye abakyala tubalabye endya tuzirabye ngeri zifaanagana bwe zityo pozi akaseera kano waba nga walibalina kyabuuza asobole okubuuza tusobole kubanga tumuddamu bwana bakkiriza omulungi rabbona subhanahu wataala tulabe ekiddaku namu fadala alaikumsalam ekitiwaabuuza ekyambalo kyetugenda okwambala sahaba yakibuuza bwato mu darusu banne ne baseka abuuza nti ya rasula llah ikhbir lana athiyaba ahli aljanna anasju yunsajun ekyambalo bakola kikole kiri kitya faqala nabiyu sala llah sallam mbaka naga nti inna fi ljannati mujjana waliyo shajaratun au thamaratun tasmiru athiyaba ahli aljanna ng'ogenda bugenzi wali ng'enniyayo kyerina nga kikuletera ebbaasa n'ekyambalo kyo kyolina ku mutima tugenda kwambala haliri engoye eza haliri naye nga zonna za golodi teriyo atagenda kwambala golodi okuva ku mutwe paka ku kigere naye nga bazimbira ku nniyayo omuti ogwo samaratun tasmiru athiyaba ahli aljanna gogendayo bugenzi kyoyagala ku mutima kyekukuleetera nekijukuwa n'oyambala edha neengoye zigenda okwambala haliri engoye ennungi za bbeeyi nnyo n'obuleeta ku nsi teriyo